Atemate chadachi ye omukulu Bobi Wine avuddeyo n'asekerera jeno yoweritibwa bwa Museveni kwebyo byavuddeyo n'ayogera olunaku olweggulo ng'ate mwatu ekibiina ekya Nuupu bwe kiri mu mitambo egy'okuba nga kye kirumba police stations ez'enjawulo ne kiba ng'ate mwatu kibabbako emundu. Bobi Wine yavuddeyo ku mukutu gwe ogwa Facebook n'agamba nti bino byonna kituufu bazze babikola ate era tuzze tubibagamba olw'ensonga ati bino twali tumanyi wajje bigenda okuggwera. Batandika entalo zaabwe ne batandika ebintu byabwe olwo nga banoonya we bapiningira naddala opposition naddala omuntu aba batadde ku bunkenke. Ndowooza obiraba ebintu bwe biti. Bobi Wine ye mugumu nga bw'okiwulira kubanga akimanyi bino byonna tibwabula buba buzannyo bwe era atera okubuzannya naye generation ate mwatu gy'aliko ate y'abaana babuufu abaana abategeera kye bayita .com bino byonna bazze babipanga naye ng'abaana abagamba ekintu kimu bino bigenda kuggwera wali maaso. Ng'abakulu bavuddeyo ne bagamba nti ate Nuupu yeri emabega w'okulumba police stations ez'enjawulo omwali eye Busika, omwali saidi za wali Enankulabye, omwali saidi zeri Entebbe. Bino byonna babibagamba dda abaana olw'ensonga nti bamanyi enkola za tibwabula ate ye takyusa bukodyo bwe era ne b'ebijambiya bwe bityo bwe byali okukakana nga basibye Ssegirinnya ne Alan Ssewanyana bingi bizze bibeerawo naye ng'ate bennyini be babikola olwa ate ne bagezaako okupiininga aba Nuupu basobole okubanga ate bakibaliisa naye basanga ennaku zino generation ya maaso eraba amaaso bagakanudde bwegibati. Ndozo ulira. So Bobi Wine yavuddeyo n'aseka busisi n'agamba bano bo abeesobolera olw'ensonga nti kati olaba batandise okukola ebintu bwe biti olungomanya bayidde ne kamera ze batadde eri ku One Love Beach tabalina ako buzibu kuba ye akimanyi sita kukusangako mundu takolanga ki. PROJOURN Media likinga commentinga era subscribinga.